Muli mutia banange mugamba mutia buli omwana wosinze dokumenti n'otulabira. How are you doing? Valentine's yeyabadde tya Valentine yeyabadde tya. Yeyabadde tya Valentine banange. Mwachayidwa mukyabalina storage. Munyumizeko. Wali osazeko omuntu nga byamusobodde n'onyumya era saanyumya. Nga kugamba ne oba mbitandikire wa oba nkugambe ki. Oba nkyogere ntya. No usanga nga yewuunaganya era bw'osanga omuntu yenna olunaku lwairo nga awuuna buwuunyi muleke nkwegayiridde buli wa musanga yeeyogeza yeka muleke bw'aba si mukyawe nga ye yakyaye abantu balina ebizibu nze nalabye ebintu bingi ku Valentine's era leero emboozi nina nnyingi nabanyumiza yeemu ku emu n'okusooka kwa byonna kansooke neebaze nze nno nadde Valentine wa muntu okimanyi. Nade Valentine wa mtu, sibi nonti, sinti nonti nze, nze gwa wadebi, sinti nonze gwa wadebi mulia, nze ya wade chidabo chomu, ntwe cha Valentine. Era nange, mtu ebyogera ne naitidua, ngo mchala chayo ya ku Valentine ya sabi omwami wenti alawe ku Nabatanzi. Era ne ngira bulungi nnyo n'ennyambala tuntu twange ne ngenda wali munenge kirujja sikutula kwali kunyumyako bunyumya ezo sente ozimanyi ne mwe bana mwe ate olwajjo nanyumiddwa ate nomunengambala ssaawa busaawa enganga nonja kusaba kubeera obudde bwe buti nengamba no worries fazonga zo zeno osanyusa omukyala wange kati linda ate omwami oko ali nsava Temunyiga binenju yenjegera omwe abantu babuyira amazima ati ne banyiga gogenda bawira nonga besoza omukyala yagambye omwami nze kyenjagala ku Valentine Nabatanzi era abadde ninze bimala okugwa ndyo kezi jemba nyumize kati nga sina bwe nyono na surprise ya muntu munna yenze yabadde kirabo ky'omuntu era nagenze as a surprise. They are so happy. Na yu manye vintu buwe vitonga kwega tevili mwenye o kamera. Sina buwe mbitimba. Sina buwe mbibaragane inaba nyumiza kubi nyumiza. Kwa hati neri nya temuja litegera, temuja mutegera. Na yu wanaba ya gade video ya kutea na buwe timbida. Muna ingantuka. Na wangamba vanyinyo nyola konze it's okay. Ne ngamba munange omukyala okubanga tayoyeza kubeera na mwagalwawe. Na inga yu ya kubeera Justina Nabatanzi. Mutulekawo munyumya kulabekawo. Oveo bakuwaka kokoze tsini navuzivu munange era kankolechi kanzije and she's my fan nganja galabiti abane situ we bale munayo kunjagala we bale nyo aye nanjagaza ne omwami we oshitegera yenga omwami agamba ye bane mchala wange kuvera tanga kokwaga nange bami nkwagala we bale kubera muntu mulamu we bale kweisa bulunji we bale kubera bot koze mnekale ah kakati Valentine yange mnake wetu ya tamdela ni maiza ni mvayo blunji nyone ndeka wakana na wababa gala na uluvanyu matene ngena na njiriva sente za ngendala. Mukama mulunji. Tuba tulieyo olunaku lwennyini olwa embozi yenga nina nyinji olwa leero. Kanda bewa no? Katika kaso kengine mbwenti nkumate mba nyumize. Bana igwe chajuzi chenatu sekochi manyi. Ne mwe vana mwe.